Bobi Wine atandikanga buli lunaku okukolera omukazi oyo shopping. Tewali muntu wakiri ewa mulongo gyewali opangisa ate alabako Bobi Wine ng'akuleetera. Kati ani asinga okuba omubi gy'oli? Si Bobi Wine? Alan Ssewanyana yali nfanfeewo, nfanfeewo nga yakuliisa, nga yagulira engoye zewayambalanga ez'olukumi. Alan Ssewanyana. Alan Ssewanyana. Olwo nga muwala gye temukyavaamu ssente. Essaawa zino bw'osinga okuwalana, mbuulirayo omuntu gw'otakozeeko mpalana nga yakuyamba. Buli eyali akuyambye ne Buli muntu kusaasira. eyali akuyambye, essaawa zino kisiraani gy'oli. Buli muntu eyali akuyambye, Kugamba olina twerinde omutima. n'abaana abamuyamba kati. Bonna kebabeere bano n'abo bonna bonna. Kati ekyakoze en saawa ewa Namyalo, ewa Namyalo wonna wonna wonna, omulenzi oyo, omulenzi akusalira ani? True African Leader gyakozesa okwo ku TikTok. Yagendawo oyo nga yakayingirawo obuyingizaawo ku ensaawe ekyambogo, n'abeera nga naye ayagala mugobesaawo. Kwegamba ye fulungu bw'akulaba ng'olina ky'omusinga, empalana gy'alina ku bakazi njagala gikulaga. Lwaki ayina obulumi? Lwaki ayina empalana? Eviira ddala ku maama we, yagijjira ddala ku maama we. Gwe yatandikirako Gwe okuwalana. yatandikirako okwana, kuba nti mwana wa kibi. Okitegedde? Fulungu afuna omusajja asooka, bazaala oyo omwana Lucky. Omwana asooka wange. Yoyo omusajja gwagamba dokita tajanjabanga bako yadde okutukwambuzi yadde okwembizi. Oyo omusajja lwaki ayina lwaki ayina empalana? Eviira ddala ku maama we, yagijjira ddala ku maama we. Gwe yatandikirako Gwe okuwalana. yatandikirako okwana, kuba nti mwana wa kibi. Okitegedde? Fulungu afuna omusajja asooka, bazaala oyo omwana Lucky. Omwana asooka wange. Yoyo omusajja gwagamba dokita tajanjabanga bako yadde okutukwambuzi yadde okwembizi. Oyo omusajja avuga wali eri musenyu wabayita ababi. Bayita ababi, nange mbiwulira, baboda babyogera. Yazaala oyo omwana Lucky asooka, muwala we nono Fulawe. Mbu baali bagenze ku bijji n'amufuna. Okitegedde? Gwagamba mbu dokita, dokita, I dare you, postinga dokita. Mazima. Nkudde yalinga postinga dokita gwogamba. Dokita wa musenyu. Dokita wa musenyu, gwoli wano gwolimba abantu. Dokita nze nagira teri musajja ayinza naye yennyini wakwata mukwata. Tugambe nti yali agenze mujjanjaba kino ekimuwunyako. Ntabangamu yadde obwakadokita akatono bwe kati. Oli omusajja yali ku bibye, era nenfuna gye beefunamu yali yakifuula nnenge. N'oyo omwana owokubiri muwalawo yali by mistake, kubanga bakwebakirako mu motoka. Oyo omwana owokubiri, the result of it. Ebyo wandibirese. Ate emotoka etaalina. Gadde nga tekulina kyakulya badde ekyokunywa, ate nga wabanja buli muntu n'abakuwase ne wabavuma. Lukazi gwe wamala okutakula entalo wano, wavuma Zahatoto, era obuzibu alina bwonna onoonyeza ku buli TV omulimu. Wagenda ku Sipaaka ng'oyagala okakasa abantu ng'okola nnyo, ng'ovumirako ku lusumu ne bbaawe, n'oyogera ebigambo ebyo byonna byonna ng'ovuma ku lusumu abadde akuliisa. Wagambye ku lusumu mwali omuyamba ku mwenna. Ani eyagendanga ewa munne? Njagala Bannayuganda bategeere. Bannayinga ekyokutegeera kya buntu. Ntera bagamba nti common sense is not a common. Kano tekalina common sense, kawalumbe zaayo. Kyova olaba kafunula nga amagina g'ensekere. Tekalina common sense. Wasomera ki gwe rubbish? Obwongo bwakayiika windows konna katangalijje, kakali kalinga amasira, kalinga ensaka y'amaluwa. Wasomera ki? Kyekibuliisa embizzi ne mu kisibo ne bwebuzabuza nga bwesaanika bunywa n'amaluwa. Tekakomberedde buli bottle kaginywako. Ogunga ntonya mwenge nga buli bottle ogitekako olumwa, buli bottle ogitekako. Tosobola kusanga muntu nga yana otakwata mu kyakulya, kuba enjala ebeera ekuluma. Tolikola na muntu YouTube channel nomuwa kyakulya. Njagala ogye YouTube channel nguwadde omuntu ekyokulya ng'akirya.